Ku ntandikwa y'omwaka guno, Olukiiko oluddukanya eby'emizannyo mu ssaza Kyaddondo lwatandika kaweefube ow'okukola ekisaawe ekiri ku mutindo ogukkirizibwa okukyaza empaka ez'amasaza ga Buganda, kino nga kigenda kusangibwa mu ggombolola y'e Gombe. Omulimu guno gubadde gutambula kasoobo olw'ebbula ly'ensimbi, era kino kye kiwaliriza Olukiiko luno okutongoza kaweefube w'okusonda ensimbi omulimu guno okukolebwa. Abantu ba Kyaddondo kye bakubiriza nga ssentebe w'ekisaawe ky'essaza tubakoowoola ku mulundi guno olw'okuba twagala kujjukira oweekitiibwa Nakibirige Ssempa olw'omulimu gwe yakola omunene nnyo okutema evvuunike ly'ekisaawe kino. Twagala tuveeyo n'amaanyi mangi n'oweekitiibwa gy'ali mu ttaka ajja kubeera musanyufu nga tumaliriza omulimu gwe yatandika. Ronald Lumunyi, ssentebe w'Olukiiko lw'ebyemizannyo mu ssaza lino, agamba omulimu guno bagenda kugukolera mu mitendera. Ono agamba kati bali ku muyiggo ogw'ensimbi ezisoba mu bukadde 10 okusenda awagenda okuzimbibwa ekisaawe kino ssaako n'okusimba omuddo. Omulimu guno ogutandikiddwa olwaleero, tugenda kutambula essaza lyonna n'Obwakabaka nga twagala ssente, oba nga tunoonya ssente ezigenda okusenda ekisaawe kino tukimalirize. Feeza esooka y'ebisaawe bibiri eno erina okuggwanga omwezi gwa January tegunnaba kuggwako. Tulabe nga okutuuka mwezi gw'okutaano tutandikira empiira gy'amasaza n'ogw'omukaaga ng'ekisaawe kino kiri ready, ng'abazannyi basobola okukikozesa obulungi n'essaza. Naye ekyetaagisa kati mu bwangu kwe kusooka okusenda waggulu wali ew'ebisaawe bibiri bimalirizibwe, ekyokubiri basimbe omuddo, ate tuteekeko n'ekikomera eky'ebikondo ekya sseŋŋenge kyetooloola ettaka lino lyonna eryayiika 12 mu ngeri y'okulikugira abayinza okulisaatuukiramu. Kyaddondo y'emu ku masaza agatalina bisaawe, era mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ebadde ekyaliza ku kisaawe Buwambo.